nzo omuntu omuyangamba nti anjaga netuvuga nga gyetulaga situmanyiiyo kubira mukama engaeza baliwo abamutegedde baasa sigenda mwogera mbadde ngenda mwogera mbadde ngenda mwogera naye ku lw'okusaba kw'abanji abali ku TV ne ku radio kamwogere nga nkwana Makula yali namakula kwolwo eri amakula lyajja amaze kunzikiriza era toba kunzikiriza singa sigwe Makula munnange lwali lumu nga mpita nga ngamba ebintu biri byobadde ongamba okumala ebbanga nzikiriza namugamba jangu tugende wansi amaze okwekolera kalisaaki ke banange siyenze yali mu bbanga awo naye bw'amala kalisaaki nakkiriza nti wendi ndyavaire bate nga bw'oyasaamirira mu katono ebyo byange byenyongeramu temunyononera amaka naye bwe yaŋŋamba zaali ssaawa nga ttaano nga tuyingira mmotoka nga mutwala okulambula gye situukanga namugamba kange ne nkulage ku biyiriro bya Kiira naye ng'amazima genyini simanyiyo wabula nali mmanyi bw'oba ogende Busoga bo tumala lingezeyo mu njiri waliwo akapande awakalaga nti bujagaali ali eno najjukira mu mabira nti lanchawa mbadde sigibuulidde ne nkubira musumba mutaawe n'abuulira mu lanchawa nga tamanyi gye ndaze njagala nange kulambuzaako omuntu ogusooka nga tutuuka jjinja kulawunda bawutu nga nkyama omanyi twasibira budondo twagenda ebuni twagenda okulaba gye tutuuse walabika wala nnyo nga tuyisa abaana ng'omwana bw'aba alina empale aba talina saati bw'aba alina esaati aba talina mpale ne mugamba naye ojja kunsonyiwa neerabiddeyo mu katono naye nga gye mugambira neerabidde tuli wala nnyo ne tukomawo neera saabulwa gye mmutwala naye nakati nange simanyi soosi ya nayiro gy'ebeera ge mazima saabulwa gye mmutwala bwe twali tukomawo enkuba yali nnyingi ntubaako bwe twakyama naye ekirungi bwe twakyama nawo nga waliraaniganye ne nayiro kati mukama nannyamba ngenda okulengera be nti ng'amazzi ngalengera eri wansi ne nzijja ne munona gye twali tusabidde ebyokunywa ne mugamba jyankolabe ne mulengeza amazzi nga gali wansi ne mugamba oyo yekiiro oyo mugamba oyo yekiira nasanyuka olunaku olwo toli lwerabira ndowooza kyokka omukazi ono namakula nga ye kusoosa obunayira amanyiiyo jinja amumanyi bulungi bagendayo okusoma buli kimu akimanyi naye katonda abampeera amagezi ngaagage omanyi omulala yandibadanga naye gwe twabuze dda obadde tomanyiiyo tiyandabula yafuuka falanze mutwale ku Kiira netubula ng'alaba nga talabula naye abawala abamu akumalamu amaanyi n'omutwale wantu ng'omanyi wapya ne bamugamba ng'obuze naye Suzan sooko gye mami nkwegayiridde njagala paati emu yokka mu mutima gwo walinga oseka nti falo ono tamanyi gye tulaga kiki ekyakugumya okuba nga toyogera ne nkubuza paka ebudondo yesu yebazibu abooluganda omuntu bw'aba yakutwala out ne bw'oba omanyiiyo muleke mu luzungu bagamba don't bust their bubble tomumalaako ssanyu lye n'excitement gy'abadde alina waakiri mubula
ne mubula babiri ne muddayo kubanga ekitufu yangamba tugenda kuchira kuva saa 5 ne ziwera 10 ezolegulonga tetutuuka nechifo kye yantwala ko yakitwala ko kusawe mwezi ekiro muri wali oseka ngo ganti wali na makase ko muri mundo bo wali tofu kubai wanda ganti nze manyije tulagago tomanyi ekikulu tekyali kutuka kuchira ekirozo kyokuntwala out kyekyali ekikulu ewange sonze kye nasanyukira oba tubuze twali babiri ate tuli bantu bakulu Oliyoti ya mulunji atulaba, yeye kumire kuflex media official, weba nyo kutulaba, weba nyo kutugobirida. Uliketuteka yu na ukalaba, tukebaza nye mirimu ya jenja ulo. Amanya yeze sula flexible, ndi wana mu Uganda, okuweleza, ebigambo byo lunaku olwaleero. Hava kumirimu, mukulikire yu dala. Kali, kakati, gasina kugenda wala kanso kempiseo sponsor wange mangu mangu, Sheka Shirafu Dembe, akuganti guwa ine bizuwe bienja ulo, genda ya kusumire kudua, oterire. Namba yesi mziro msambu ziro emu, nsambu mwakaga, asatu msambu kuminemu. Gende wa Sheka Shirafu, akusumire kudua, guatayina mulimu, anonya family, ya kuzala kumwana kukula kutaka uba kuzimba kunyumba kukagala kugenda kebu edu nebi ntu mila vinge nyo haina biotunda bibuli duwa katale kukula kuganga business msango jile mede mkoti biona habikula ko Sheka Shirafu Dembe 0-0-0-0-0-0 sambu mwakaga hasatu mwasambu kuminemu kakati mune nkonyumiza achi Pastor Rose ya Bujingo uluwale ilo nuluza Atubuulira Atugambi Engeri Gyeyakwanamu Mukyala Suzani Makula Nantaba Ate nonno feno tuwe tumanyi ya Makula Ya Atugambi yali na Makula before Then we yamolo kukiza Pastor Rose ya Bujingo na afuka Makula Makula waniwafe mu Uganda Waniwafe mu Uganda Chitegeza etereke oba ekitereke kyotwalira Ssaabasajja Kabaka Ronald Kimera Mwenda Mutebi owookubiri oba kyotwalira Kabaka ine wafe mu Buganda ge bayita Amakula. Nenga atela linya liva mwanafe abolu gave. Shitekide mkwano gwange. Ibi watu umaga amanya makula. Nenga mbuganda munono shitegeza ebirabo. Ibi uwe wasaba sajja Kabaka. Gibaita amakula. Kate mwulu gave linya lya mwana omuwala alabiko obulungi. Gibaita makula. So erinya makula Pastor Rose ya Bujingo yalituma Suzan. Bade sikimanya na iravwe no lavwe nyuma munaye nakolera tegezeza engeri process byayitamu hads byayitamu hardships like byayitamu kulabanga a convincing Suzan Makula akirizamu agali oh my god obana nginayo moment yeyo nga nyinzo okugu abayinzo kumpaida chikanga 10 ne nyonyola How I met my wife, how I met my girlfriend, how like, simanyi. I don't know. So, Pastor Rose ya Bujingo, atu nyonyo de, engeji ya meeting ya Suzan Makula, engeji ya mkwana, wabatu la mumotuka, na mganze nogo kwana, I'm seeing someone else, Pastor Nawulu okuzirika, na avuge mumotuka pake yu mchitogo, ngatamanyi jada, niwa ni mwilavu enyuma, lavu enyuma okunyonyo la chida wiki, niba na, nitago kugwa ko mulavu muntu kyali yawo ali free tugwe ko mulavu kubanga pastor engeje akunyumiza mu mkwanu onnyonyola no gamba like nawo ulianga you know oshemererwa abanyankole bakita okushemererwa ndo nawo ulianga mtufu oshemereddwa banage mu simu na kugamba ekintu kimu tovanga mu simu nga togudde ko mulavu kale funo omuntu akwagala gwe noba tumwagala funo omuntu akwagala ulirengeri jabera ulira munengeri je yisamu ngo omuntu ali mulavu Ate nabagambe ino pure love ya Pastor Rose ya Bujingo ne Mami Suzan Makula. Ino jivaita pure love. Mani pure love tujaula tutia ku love ene yechi itamuluja. Pure love ya mtu kubanga asoa kufuna umuzindalo na nyonyola Hawaii. Engeji ya kumiti inga bichibi mwako langa kudeti. Mwafuna mtaka fast sexy, wakolotia, waetegi kutia. That is what we call real love. Real feelings. Nika tenu love ya feina kuzi ya babubuka yechi itamuluja muno msanze ku TikTok simanyo msanze ku social media temu miti nze temugeze kukudeti the first day mtu temuloji omweba seko kugamba yiba tebinyuma tiwali wanyo chemistry wa abirawe ne chemistry wa Pastor Rose ya Bujingo ne Suzan Makula anyuma by the way anyuma because nori yenyini abamu nyumia Na ya ule delange chitu cha kutekamu, you know, it is following. Chigo veri ngana, chinyuma, chini momu kwa no mungi.
Susan ya tubulira ko lugende ngeja meeting amu pastor you know ne uli dalanga love yabwe these like these people bali bayino kubera they meant to be bali bayino kubera bonna ko kitegera mukwano gwange kubanga omuntu addawo ku nkuyanja y'abantu abanje batu mutwalo mulamba gutudde natani ko kunyumya ko engereje wa muisamu engereje love yamwe kugama omuntu omuntu yenna by the fababira mulabo wabasubira kubera n'abantu you know munia future oyino kubera no lugendo iragwano onyo bagwe banonya fubo kulaba ngo creating out that pass like omuntu abirenga ayita bakitegeda bache nkugamba atolontoke akutolontokere abire no lugendo lokunyumi yako kubanga there is waliyo time mass eyo bajja kukwasa omuzino batugambe tubulira lugendo wa meeting otya mchalawo ngo tugamba simaina msanga ku TikTok simaina mweleza hai simaina ebi hiba tebinyuma you need to create that environment yeah? Omuntu natenda bakugwa mulavu na yomo yigiriza nti love process by process wakati pastor cha tugamba atuyigiriza by the church na bagambi akaongezeke gulo nti bino muinzo kuri anga pastor Roses Bujingo nga ayogera ne mulozo obaye enyumya obabi ayogera biweddeyo na kino nacho kiri part of fellowship kubanga soka abantu abajokusa bakukana ni banji mulimu abana abawala mulimu abana abobulenzi mulimu abali mulavu mulimu abako walavu kata yino kubira nga kunyumiza ku lugendo lwa lavu kwa badde yajiko ada subira kujiko wano damu amanyi okitegera no damu amanyi no gamba kanstuke lavu jeri lavu ichaliyo okitegera you should like you should believe in love oyino kukiriza mukwano omukwano utakukiriza amna gote kujja kukiriza amu kitegede mukwano gwange so the songa chi the pastor was asubujo kati atubulira oyino kukiriza mulavu oyino kubira mulavu love jeri love oyino kujitegera love oyino kujisoma love okitegera mukwano gwange so nze nasanyuse nnyo okulabanga ayigiriza abantu love kubanga fetu ayi tusubira ndi abantu abakulu webati abantu abatuse miaka katugezo banga atano you know they don't even care about love boba fa kuchimu cha kufuna muntu oba mwagadde batamwagadde ne pastors ya Bujingo at province wrong nti yayagala Susan Makula nga amwagala out of love yensongala chinti ebyo kumuogera kai na benji abawala muigo kutambuza kubasajja abawala muigo kulumya kubasajja okitegera lumya kumusajja naye akiwulire obo kitegera mukwano gwange omusajja mutambuze kona yakiwulire ne kati gwo musajja nakwana lero akusanze ku Pioneer Mall tugenda kutuke ne wansi nakivuba ku Hamis kugundi ku Ham Shopping Mall nge namba ojimuwadde tugenda kwambuka pake ne waguru ku Container Village nga mutesa byakwe wako tugenda kutuke ekibuye ngo maze kusasula lodge soka di biba tebinyuma man oyino kutekawo olugendo lw'omukwano love yino olugendo love yiringa kimuli love esa love yino okulabirirwa love yino kufiwako okitegera mukwano gwange so mbiyagalanze ng'omuntu kubanga soka bibira bituyigiriza wakuba nti abantu abobujja abantu abefiti ne babala banga pastor ali mukwesoma ali mukutwewanirako ne mukazi we alinga agambo like binji biwogere kwanze ngenze ku TikTok eyo nenda baba abantu nga bagamba yi kati bano bekoza biki azifu bakira ba oli ya izala yako na da bijo ni ufumbu wasoka kugana kale nga ndaba abantu bagatagata ibintu bitagasa ninga video eno kamalo kusomesa nange ku bantu mbayigize nti love jeri okay love echali mu like love still exist love jeri muleke okubira mitima jamwe nga mwajinyika muganza atoba banchawa nange katika ndi mukou kitonde kisajja na chikowa mukwano pastor Roses Bujingo ne mami Susan Makula bakugamba nti love jeri kubanga buli omu wabakute kazi ndala kutandika okwogera ku love ya munno uliranga binyuma biflowinga wakitegeera so nze mbyagala nze ng'omuntu kubanga ngawe nkugamba ti pas chachi hapa sauzi ya Bujingo kukanani eriyo jenda zonna eriye miaka jonna abana batoba jane basaba abavubuka abakulu abachala like abafumbo na batali bafumbo abawulu like abantu wana bajane basaba kati abantu aba bambi abamu babira bako walavu ngawe mbade nkugamba nekati ba ulile bigambo bino kuvyo musumba wabwe baddamu amanyi bagamba okay kanzile mbuto mpamba ni insobizi ya kula lululi abatagala kuzidda mukati abaga nagitambula step by step ekintu naye natuka time nga chenyumiriza so nze nayagadde era nze mbagala nze nagambye
Saga tudde wano tutandika ati tubere ku simanya ati kati Teddy ateme Makula ati kati Bujingo Masasi ebikati yo chapter najigaddewo nze pastor Bulchana yugira ne chinyumira nga nchikomya wano na nange nyongero chikunyu okuchikunyonyola kubanga wali ku kituti sometimes abira no budde butono so nabanga byatubulide olumutabimazeyo ati kanze wali message zenda banga zeta ko kunyonyola nnyo so nezije wano nenji kunyonyola naye no tambula no kumanya no jitegera kakati atali mulavu wakufa ataina mwagalo wedde mukadde kano oyino kufuna omuntu gwoyagala atenga na yakwagala kino bulikasera nzija nchibagamba mu bulamu bwense nafuna omuntu akwagala nga nawo mwagala. Love enyuma teyeunzise. Love enyuma minzani ye balance nze. Nga muno omwagala nga naye akwagala. Kati kipuchende ku pastor ya Bujingo. Susan ya mwagala ne Susan yagala pastor ya Bujingo. Kati abogera bajja kogera ku macha mututu n'olweggulo neba n'abantu they meant to be ate tubagenda kwawukana leero bancha kwanga buli muntu alina attachment y'amaanyi ku munne kitegedde mukwano gwange byebyo pastor abadde nyonyole ngija meetingamu Susan Makula Engeri Gyeyakwanamu ni bavuge muri kapaka musenyi simanyi ni bavuga ngajibalaga tebamanyi iyo olokuba mugambi aina like she was seeing someone kalola kuba kimugambye muno pastor ne kimuluma nnyo naunga. You know love wetu weba. Kati wata manji love boli yeyo mu comment section ni muyomba. Munga ye kati guweyo geza chinga nese. Nenga bambi love wetu we ino kutambula. Love ino kubira kwa memory. Panangi love wetaina bijogira kubie mabega. Love wetaina kunyonyola kutufu tenyuma. Gudeba batu za mutente ya wagamba yogira. In fact kati bino bitu gamba tuja bigamba na abana wafi. Abana time walo wetuka mudia mudiro. Abana batanika ne abawala. Obo mwono mwezika. Hey daddy wakwano utia mami. Kati now you have to explain. Oino kunyonyola mama wa abana wa msisinka notia. Ebintu webitu. Na abana nawe ni wafuna inspirations. Ni wewo chitekila chenku gamba. So nze, ndi timu Makula, ndi timu Bujingo. Hey, hakati mwe basaidi yeri simanyi babichi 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 mwe de. Atenze katike na tabuse. Nenga bambi anyway, jokes aside. Lugendo lwa pastor ya Bujingo ni mami Susan Makula. Nze ngoo muntu. Lunyumide atera lucha nyumira kubanga tebasembye lero kuogera ku bulamu bwawe tebasembye lero kuogera ku love yawe tebasembye lero kuogera ku how they met the first day tebasembye lero ati waliwo moment ye jamma sawo je tulindirira tulinda mami Susan afuna olubuto azala omwana owulire embaga hey owulire embaga je bayita embaga kali byebyo byesodo kufunda kaongezi ko nakolo alero yenze sula flexible.